waliwo kubanga olina olutalo ng'olulina kuba bonna nga bayisizaamu wamu eggaali okitegeera naye waliwo okubanga n'olutalo lwo luli ku bantu abamu nga si media na yonna oba ng'olinawo just show actually nga show a certain show ekyokubiri olaba abantu nze kino nkigamba tulaba abantu abo betuweereza sayimo oba betukolera bino bye tukola balaba ate beetegereza okitegeera mwate mu kwetegereza ne bamanya ekituufu oyinza okuba nga olina olutalo ne media naye ani mutuufu kuba mu buli nsonga bamanya ekituufu lwakubanga twetuweereza bantu ba mitima mirungi oyogera ekintu nga bakimanyi nti ifuni ne bakubenga bakusanyuse naye era munda mu bo baba bamanya ekiki munda muli abakimanyi okumazwa kimwana wange waliwo agamba boogera ki ojja kuzuukuluka ng'oli wano fembozi alien skin kyenandi musabye kubanze namusooka mbidongo akakane amawulire gano newankubadde galina obunafu bwago fe ebimu tubiraba ne tubireka bw'oba oyagala okusustaininga mu music wa Uganda ng'oyagala okuwangalira mbeera fala Simonze gwotunula naye wano olwaleero nasalawo okubeera fala eri media houses ne bannamawulire okitegeera kakubulira ekintu kimu Simon mutuma abaana abo ki amawulire jukira gobera mu office yo ku BBS ng'otudde oyo omwana n'akunoonya olunaku luki lulamba naye n'obalabala muno otunuulira mwana muto bw'atwala story ajja kufuna kyakola ki kyafuna noga kamale gamuwa kati bwajja ne mugitemaatema yetakubulira ngeri kiji yagikoze eki yagifunyemu nga nayabadde na yabulumi na nyongo oganye nga wajimuwadde na lwakusaasira then presenter agenda ogipresentinga najja ku TV nayogera ebigambo ebisiga obukyayi bakazi baffe ebintu by'okuyimba byabatamadda era n'okeera ku makya n'omuganze mbivuddemu ayinza n'okusanyuka n'akuttira embuzi nagana ye kubanga ffe abakazi betufuna baba tebali mu nsi eyo atuuka nagana ye kiki tabitegeera atadde ku TV ye atudde n'abaana beewaka alina abaana baabuuka abaana bakuze batandise okwogera agenda okulaba omuntu ayimiridde ku TV ajja yesa bubi kitaabwe oba nnyina okitegeera Simon omwana n'agamba mami kiki ekigenda mu maaso kino kyenkola ki kyendaba wano story ku TV ziyitako abaana bano boolaba abakolako ne baga kiki ono nga ali bubi munne kakati ekyo ab'amawulire eyo nayo information bagifune nti abantu eno mu bantu ate Simon bw'obeera ng'olwana olutalo ng'oli w'amawulire public neetandika okumanya nti naye ono kirabika alina obuzibu ku munne olwo olutalo luveemu lugenda kukuswaza omuyimbi bw'oba oyagala okulivinga life ya Uganda no olina kubeera pretender waliwo abayimbi mmwe ababi ennyo nga bakooyera ddala amawulire naye nga tokimanyi nga ayinza n'okusamba w'amawulire n'amukuba naye nga buli lwasanga kamera kubanga mumuyisizeewo akayimba abayimbi bangi baatabuka dda n'ab'amawulire naye olw'okwagala okukuuma omulimu galinga magye naye media lwaki mufiiridde mu firimu kwaliye nensi yabategedde vavye mwatu kuba obuzibu bwe mufunye kwaliye ni n'abantu ne beeyongera omudigido ne baga nedda temukyasobola kati twabategedde kali akayimba ka Eagles bategeera kakati aliyeni yali agenda okwetika omusaalaba effujje erizenga litambula okumala ki ebbanga kakati nti bw'oyogera ku alien atubaga wa olimbira ddala n'olw'ensonga eyo bw'olaba embeera etuusaawo kaanya alien kyayambye lwaki abayimbi balina okumuyigirako nti abuusizza society n'abuusa ne media nti ekitegeeza olutalo lusobola okubeerawo nga tewali nsonga y'amaanyi abantu nga baagala omuntu okumutuntuza akiwuliremu kati society ekimanyi
ngaye bwabikola ki bwabirabye omanyi amawulire gano n'abayimbi so you can't do away with them. You can't. Kyovola abo omuntu yakajja mu media nze naturally tewali kintu kinyizanga kukola appointment na muntu n'agisuula n'ogenda okumaliriza wakati mu kunyiiga ate omwetaaga kubanga bw'otamufuna munna agenda kufunako numbers. Kakati mu mawulire omuyimbi omunyiigira ku makya by ssaawa 4 make sure that omusonyerwa nsonga nti oyinza okumwetaaga ku ssaawa 10 ate naye alina kukola kyekimu. So kakati mu mawulire wakati w'omuyimbi n'ow'amawulire tewali mpalana yaki yalubeerera kubanga osobola kwikanga omusiru nga misa kitomwagala nga yayina akatambula nga TV zonna ziri ku papaazi nga gogamba sirinnyayo gwe noga sijja kulinnya buli munagamba naye oba otegera anka akoza atya kati bato ogiraba oba oyagala oba bakuwadde akalango oba tebakuwadde ojja kujoogerako era ojja kusigala mu kyofisi kyo nga teri akulaba kubanga tebakuwadde bulango bwa bato. So kati that is media for you. Naye alina ffe temutunenya tulina abantu betwayenga bajjanga bagwa naawe iyi bangi nnyo nakwayo ekiyimba awo n'agenda bulungi nnyo. Mu process y'okukola analysis tutunuulira ebibaddewo ebiriwo okusobola okutegeeza ebyakola ki ebiribaawo. Kakati omwamawulire okugamba nti agenda kugwa ng'asinzidde ku bibaddewo oyinza obutakola ki kubanga analysis wekyo bwekola ki bwekolebwa. Naye ekibuuzo kiki twabuusa amaaso aliini ng'ajja ekiyinza oba kimukumidde kubanga waliwo n'akakundi akamu akamwekubaanira ne kaagala omumukuba ne kamuwa wikisi mmeka 2 ali mu mwezi gumu naki n'ekitundu ate ng'akyatambula akakundi kano eyo abaana ba people power bagamba katukukuve weeks ezo aba people power bakongokanga mpola mpola bakongokanga ne batandika okwekuba mpola mpola ne bamuvaako mpola mpola bamuvaako